Ekisooka nebaza President Yoweri Museveni okuliwaadinga Muganda and Baram with an appointment. Manyide Baram closely for 2 years. Na ye, sirabangayo muntu ayagala NRM, ayagala President Yoweri Museveni ne General Muhoozi Kainerugaba, nga Baram. Echirala, na ilanga antia Allah, wansi wa nabandia, sinaba kulawa yomuntu wa mobila yizingira NRM na President Yoweri Museveni yake Baram. Era mwabaisamu Baram wa maso, temumumanyi, nefa baba abakozeko na closely, he's a good, good mobilizer. Actually, mpru, nze sigu Museveni nga ngamati, kufefe nati wali muntu wa bada mobilizingira PRU like Baram. So, appointment ya Baram, okubuteka mu docket ya abaana abato abavubuka oba n'ebyemizannyo, it was a brilliant move. Baram nkukulisa abantu abalala abalondeddwa mu cabinet nga Dr. Lilian Aba saini confidence nti President Museveni abadde monitoringa what we do. Ekisooka bwe aba abantu tugenda ku taking over obuyinza nga bwe kiri ekiriko ku doubtinga abantu abali mu PLU balina okusooka ne bayingira mu government ne bamanya how government works. Kubanga a politician yabadde mu parliament tamanya ministries running as it. I'll give you an example. President Yoweri Museveni bwe yali akava mu nsiko 1986. Dr. Kizza Besigye bonna bali nayo mu nsiko. Ndi yabalonda kuba minister, yabafuula state ministers. For example, Dr. Kizza Besigye yali under Dr. Kawanga Semogere. Basically, yali nga abayigiriza. So, Baganda banga abajoininze government nga badde mu PLU nze ndowooza president ali mu kuba grooming for bigger things kye nsuubiranza ekirala Dr. Lilian Aba ayina constituency ebiri zali presenting mukyala ate avangulu so engeri yokka okubalansinga politics kyadde very vital nti amulonda kuba minister and she's very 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 competent and I know she will do an amazing work.